Mukama yebazibwe amanya Solomon Mwesige nzize ne mukwano gwange nate mukyala wange. So tubaleetera program yaffe ya bulijjo eddembe mu Kristo, freedom in Christ. Tugenda kutandika n'okusaba era nga bulijjo nja kusaba mukyala wange aggulewo atusabire. Let's pray. Okay. Father, in the name of Jesus, we want to thank you so much for this time. Yes, Lord. Lord, we know that there is freedom in you. And right now we come before you, surrendering everything, oh my God. We surrender our lives. We surrender the lives of the people who are viewing in. Father, Lord, we pray that let your presence be sufficient. Lord, we pray, King of Glory, as you're going to speak unto your people. Father, you alone come and speak. We are just vessels. Lord, we pray that you touch your people. Indeed, let them find freedom in you. Heavenly Master, anything that may try to shame their lives, Father, let it be removed in the mighty name of Jesus. Father, I'm praying that you alone come and set your people free, because when you set us free, my God, we indeed become free. Yes. Father, Lord, I pray that you alone direct, you alone touch, you alone save, and you alone heal in this moment. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. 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 Kituufu okuwonyezebwa kwetaagisa, okusumululwa kwetaagisa, bingi Mukama bye twagala atukolere. Eggwanga lyaffe liyita mu bizibu ebiwerako. Our economy is not at its best. Nsimbi mu saturation ntono, ebintu ebitulumbye, abalimi, abantu basurvivingira ku bulimi abasinga, bizibu kana akawuka ke bayita armyworm katulumbye ng'eggwanga. Mbadde Fort Portal ne baga nti ate naye waliyo akalala akalumbye kaletuusi. Ebintu n'olabanga it's like things are going mu ngeri endala zonna. Katonda yekka yasobola okutaasa eggwanga lyaffe. So tetugenda kuggwamu maanyi, ogwaffe gwa kuweereza okuleeta amaanyi ga Katonda, okukomyawo ekitiibwa kya Katonda gye tuli. Omukono gwa Mukama si mumpi. God's hand is not short. Okubanga tegusobola kutulokola na kukyusa na kusinkana byetaago byaffe. Naye mbadde njagala ku appreciatinga abatulaba, abawagira obuweereza buno, n'olaba oli ali mu kifo eyo yonna gy'ali n'aga nti nze ku programu eno kanjiteekemu ensimbi. I want to recognize a few people. Nga mbasoma ku masimu wano ku mobile money ze muweereza okuwagira, era nsaba omukisa gwa Katonda gubatuukeko. Wano ndaba omukyala gwe bayita Katusiime Rosette, yagamba reason offering. Katusiime Rosette, Mukama akuweere ddala omukisa. Ndaba Kasujja Winfred, nawe Kasujja, Mukama akutuweera omukisa. Ndaba Nalubega Mwajuma, Mukama akutuweera omukisa. Nalubega Mwajuma, era ndaba Nalubega Mwajuma again, Mukama akutuweera omukisa. Nalubega Mwajuma. Telecom, whatever gikozesa, Mukama akutuweera omukisa. Faith Nakakande, oyimiriddewo naawe ku lw'obuweereza buno okuwagira omulimo, Mukama akutuweera omukisa. Ndaba John Ngobi, Mukama akutuweera omukisa, weebale nnyo okuwagira obuweereza buno. Ndaba Nansubuga Agnes, reason sowing for God's work, Mukama akutuweera omukisa. Ndaba gwe bayita Aston Mwebesa, Mukama akutuweera omukisa. Ndaba Godfrey Kamya, Mukama akutuweera omukisa. Ndaba abantu bangi abayimiridde ne muwaayo ensimbi okuwagira obuweereza financially. Bladina Nadengo, Mukama akutuweera omukisa. Ndaba abantu bangi nnyo, Mebo Kirabo, Mukama akutuweera omukisa. Kankome ono Nyabyenda Alfonsino, ndaba n'abalala. So mwebale okuwagira obuweereza. Programu eno kituufu TV ne bweba yaffe, gavumenti eri etusasuza. So bwe mukikola okubanga tusigala tuli ku mpewo, programu eno n'endala zonna ze tukola, era nsaba Mukama sinkani byetaago byammwe mu byensimbi. Ebirumba abalala mu ggwanga muno, Mukama abateekeko obukuumi. Let God's protection be around you. May you be safe
may you prosper buli kyemukwatako kyonna kiraba omukisa n'abalala bakirowoozaako ne bagamba nja kikola Mukama basobozese to support this work because we are here for you tetwagala kukola bulukujukuju ng'abalala bwe bakikola ate ne munyigire ekkanisa ffe tugenda baweereza naye naffe tweyanza nnyo when you support us. Olunaku lwaleero twagala tukwate ku kintu ekiyitibwa closed heavens or closed doors. Bantu bangi baweereza oba bakola ne bafuba naye ng'enzigi z'eggulu nzigale. Let's make an introduction. What do you say or understand when somebody says closed doors? Kiki kyo ekiyingira mu birowoozo byo? Of course, closed door, it's the way you hear that word. Era nga bw'okiwulira Like something is closed. nti ekintu kiggale. Like you want to enter, you cannot. Oyagala kuyingira naye nga tosobola Because the door is closed. kuba oluggi lugale. And when we try to relate it to our day-to-day Kati bwe situation, tugezaako kigeraageranya n'embeera zaffe eza bulijjo it's like you tail a lot and then you don't see anything. kitegeeza otuuyana nnyo naye n'otafunamu. You're trying to do your best. Okola ng'amaanyi go You wake gonna up bwe in the gali morning, you go to work. naawe n'okeera 1 ng'abalala year, ku 2 makya years, you don't see mwaka anything. ebiri tolina ky'olabawo. Or let's say maybe you're in marriage, you don't see Oba anything. oli mu bufumbo tolina ky'olabayo. You're in school, you're doing something and you don't see any Oli mu progress. ssomero abalala beeyongera gw'ofuna So in myenda. other words, according to me, Mu ngeri endala the way I understand engeri it gye nkitegeeramu is when you're doing your best and you're not seeing the result. nti bw'okola kyonna ekisoboka naye nga teri kivaayo. So according to me, that's a closed door. Njagala tugende mu Ezekieri essuula esooka olunyiri olusooka tulabe ki bayibuli kyeyogera ku kintu ekiyitibwa enzigi enzigale. So I'm going to read Agenda kusoma Ezekiel chapter 1 Ezekieri essuula esooka and verse 1. olunyiri olusooka. The Bible says, Bayibuli egamba mine is King James Version, okay, kabaka Yakobo. the living creatures and the glory of the Ate Lord. kino nakyo kati kyoke bannange versions eza bayibuli nyingi tebasoma version emu yokka. Tutandise okufuna obuzibu mu ggwanga ekigenda okukalubiriza abalala okulaba ne baagala ekyogerwa oba okukkiriza bayibuli ng'ekigambo kya Katonda. Ennimi zikula, ennimi zikyuka, ebigambo bikyuka, enkozesa y'ekigambo okuggyako nga tutegeera original languages. Tetugenda kukyusa bayibuli mu Luganda nga tugijja mu Luzungu. Bayibuli tugikyusa okuva mu nnimi esatu ezasooka, that is Greek, Hebrew and Aramaic. So olw'obutakaluubiriza abantu okutegeera bayibuli oba ne twesiba ku translation emu yokka, translations nyingi, ekigambo kya Katonda kisigala kigambo kya Katonda. Ekintu ekyakyengenda okwogerako nakyo let me clarify this. Gwe okimanyi nti oli asobola n'okuinterpretinga bubi ekigambo kya Katonda. True. Naye ekyo tekigaana Katonda kukola kuba ekigambo kya Katonda ye Katonda atunulira omutima gwo, content yo. Nze nzijukira nali muto n'akalokoka n'enkozesa ekyawandiikibwa bayibuli weega nti kyemusibwa ku nsi kisibibwa ne mu ggulu. Ffenna engeri gye tukitegeeramu kitegeeza nti nsobola okusiba buli mbeera yonna. Naye kino kyali specifically ekikwata ku issue emu yesaagala kwogerako kuba nyinza okulimitinga abantu mu kukozesa ekyawandiikibwa kino. Omuzungu bamuyitanga Alan Lee, yali missionary kuva mu America. Nanga nti naye mmwe mbeewuunyako kimu. Mukwotinga ekigambo kya Katonda mu bukyamu ate Mukama n'akola. Nga tusiba bwe nebisibibwa. So nsaba tuleme okubeera rigid nnyo ku kigambo kya Katonda. Okay. Ekyo tukikkirize nti kigambo kya Katonda, tuleme okutandika okulondoola. Ekintu ekirala nakyo kyenjagala kitegerekeke clearly. Ndaba ennyiriri ze balwanira abalala mu Bayibuli. Naye okimanyi nti Bayibuli bwe yawandiikibwa temwali mu ssuula na nnyiriri, kyabanga kitabo the book of Isaiah. Ennyiriri n'essuula zino ze tusoma nti Isaiah 5:2 olunyiri olwokuna byakolebwa okuyamba abantu okutegeera ekigambo kya Katonda so that you can easily quote it. Wow. Naye yabanga chapter ekitabo kyonna temwali chapter, temwali
nyiriri kati bano abalwanira nti kana akanyiriri nkanoonya wano. It has never been segmented from the beginning. Kyali kitabo Isaaya awandiika oba Pawulo awandiikira Abakolinso kitabo era bagiyita bbaluwa. Abantu abatusingako be batuyamba to make it easy for us to memorize. So nsaba ebintu bino birema okutumalako emirembe netandika okwekuba oluusi nga tetuli informed nga bwe twali badde. Okay, so I'm going to read from Ezekiel chapter 1 essula esooka and verse 1. olunya olusooka. In the 13th year, omwaka ogw'13 in the 4th month of the 5th day, mu mwezi ogwokuna ku lunaku when olwokutaano. I was among the exiles, Kati ekyo nakyo kiraba batandikidde ku mwaka bagendeze ku mwezi bamalize no ffe tutandika ennaku z'omwezi omwezi n'omwaka. by the Keba river, kati yali ku luzzi lwe bayita Keba. the heavens were opened, eggulu nga ligule and I saw visions of God. ne ndaba okwolesebwa kwa Katonda. Amen. And open heavens. Yeah. Ezekiel akubulira we yali naye ye eggulu nga ligule. So what the devil uses to close heavens or to delay vision, omulabe kiki kyakozesa okutuggalira eggulu n'atuggalira enzigi n'okola olaba ono ye ng'eggulu lyali ligule. And remember here, the Bible says he was among the exiles. Kati, So ng'ate he was, ali mu buwanganguse but the yali Lord opened refugee. his heaven. naye ate wadde yali refugee eggulu erirye nga ligule. Amen. So olwaleero twagala tulabe kuba abantu bangi tufubye tukoze nnyo ne tunyigira n'abalala ne munyigira ne Katonda n'oganze Katonda tanjagala oba Katonda nze ansosola oba nze n'otandika n'okunyigira banno abayiseemu n'olowooza oba be bakuloga oba be bakukolimira oba be bawaanyisa ne batwala omukisa ogwo gwo. You can labor and toil under closed heavens or closed doors. Kiki ekireeta enzigi okubanga zigale? Closed doors zikola zitya? They keep people operating for nothing. Bakolera bwereere. Wow. N'obulira enjiri nga gwewo tebalokoka. Ate olw'omulala nga bajjudde. Ng'oluusi wasoma theology n'omumalayo osobola okunnyonnyola ekigambo kya Katonda. Buli omu neewuunya naye ng'ewo tewaliyo. Ate atabitegeera ng'olaba akola bisesa n'akola atya n'abuukabuuka. Nze nalaba omusajja olunaku lumu twali ku TV fenna. Omusajja ng'ayambadde olubuto luli bweru lunene. Ng'olaba abantu bakuba amiine n'okakati awo amiine baddewa. Naye nga ayinza okuba nga ali wansi w'eggulu erikolera ki? Erigule. His heaven is open. There are so many people mukeera ne mukola. You work for nothing. So no matter how good your vision is, no matter how good your plan is, if you're operating under closed heavens, nothing will work out. Sinsonga okwolesebwako kulungi kwenkanawa. Ekirooto kyo business plan yo gy'olina nungi kwenkanawa. Ne bw'obeera mu the most strategic location mwe balina okolera business nga gwewo bayitawo. Maybe I can ask, what do you think brings this heaven to close? Oba olowooza kiki ekireeta eggulu lino? Because if we don't understand singa tetutegeera lwaki eggulu lisobola okweggala, what caused the heavens to close, kiki ekiggala eggulu? then we cannot understand how to Nekiggala actually nekigala n'omukisa. So we can't understand how to awo tetujja kumanya tunaggulawo tutya eggulu lyaffe. Yes, remain born again. Enzigi zaffe tuyinza okuba nga pray, tuli balokole, tusaba, tusiiba, anything, tukkiriza Katonda olw'ekintu kyonna. If we don't understand naye singa tetutegeera what is causing a heaven lwaki eggulu lyaffe enzigi zaffe nzigale, then we cannot take the blessing. ate omukisa tunaagujjawo. Because we will keep toiling.
ja kusigala tuyanira We'll keep bwere working. tukusigala tukola We'll keep running here and there, tusigala tudduka eno n'eri but we won't see a blessing. tetugenda kulaba mu kisa So it is going to be good for us kati kirungi nnyo gye tuli if we are going to have the freedom in Christ nga tunaafuna eddembe mu kristo to know how did the heavens nze close olujja olwange lwegala lutya and how can it open. kati dugguka How lutya can I partake that blessing nkola of ntya the descendants of Abraham? okuyingira mu mukisa gw'abaana ba Ibulayimu Hallelujah. okuddamu ekibuuzo kino katugende mubyawandiikibwa Amen. ekitabo ekisookera ddala mu bayibuli kye bayita genesis Okay. essuula 28 ennyiriri 12 mpaka 17 So Genesis 28, you Verse said 12. Verse 12. yes up to 17 So this is going to, we're going to see Jacob's dream at Bethel. tugenda kulaba ekirooto kya yakobo e Beseri. He had a dream in which he saw a stairway yafuna ekirooto n'alaba amadaala resting on the earth nga gatandikidde ku with nsi